Omulambo gutuusiddwa ku lutikko ku ssaawa 4 enkyaleero era wayise akaseera mpawe kaaga okusaba kutandise. Abantu ab'enjawulo baganse ebimuli ku ssanduuko y'omugenzi nga bano bakulembeddwamu eyali ssaabaminisita wa Uganda Professor Paulo Nsibambi ng'oneera kojja w'omugenzi. Abala mbadde minisa w'emizannyo Charles Bakabulindi, minisa wa Kampala Beth Olive na Misango Kamya, abakungu okuva Mengo, ab'enju y'omugenzi n'ab'emikwano ko ne bannamawulire. Mu kwogera ku mugenzi, Professor Paulo Nsibambi amutenderezza nnyo olw'okwagala omulimu gwe n'atuuka okutendeka abalala bangi nga kati munnabyamizannyo takyalabwa ng'ayisa obudde nga bwe gwalinga. Era bw'atyo talemye kumutendereza lwa bwesigwa bwe n'obwesimbu kubanga mu bbanga lyaweerereza era lyakoledde tewali walabikiddeko nti akumpanyiza ensimbi. Y'omwana w'omugenzi ayogedde ku lw'abanne bonna, ayogedde ku kitaabwe ng'abadde taata ow'enjawulo alina omukwano era ng'abayigiriza okukola. Ono yeeyamye okukwata omumuli kitaabwe gw'alese akolezezza guleme kuzikira ssaako n'okutuukiriza ebibadde ebirooto bye. Naye ekyesobola kweyabira kitubadde tusaaganga nnyo naye nga buli walaba ku mupiira we n'alaba ku national team ng'atugamba. Oluyimba lw'eggwanga lujja kuba emirundi esatu ogako omwaka olujja lwagala tekwagala. Era lunaku yeesunga okubeerayako okubeerawo kapeyi kyazze agwa olwakiganda nashoboka bakikuba eewaali mutaka. Tekisobose genze oluyimba tebalu naye yagamba bajja tukuba emirundi esatu ogako lwatwagala nti twagala. Bo bataata b'omugenzi okubadde ne Professor John Senfuma alajjanidde gavumenti okwongera amaanyi mu nzijanjaba y'emitima kubanga efuuse baana baliwo era n'akubiriza n'abakungubazi ababaddewo bajjumbire okwekebeza endwadde nga zino. Wano president w'ekibiina ekiddukanya omupiira mu ggwanga kifufa Moses Magogo atenderezza omugenzi olw'okwewaayo okuweereza emizannyo obulamu bwe bwonna awatali kwesaasira. He has served sports, particularly football, and he always serves in the various positions, in FUFA, in the club, and everywhere else. And I will summarize the service for 8 years, one with passion. Ate ye president w'ekibiina ky'abannamawulire abasaka ag'emizannyo Sabit Muwanga amenyeemenye mu birungi enjolo bye bayigidde ku Patrick Luwandagga eyaliko president w'ekibiina kino mu myaka gy'ekyenda. Emyaka gy'ekinaana yalinanga programu ye yajjanga kusaawa ekituuka akawungeezi wetandikugobera ebyemizannyo era bati kuffe netandika okwagala amawulire ensonga lwaki. Obubaka buno bwonna Reverend William Kyeyuna buwumbyewumbye mu kubuulira kwe n'ategeeza nti mu nsi muno abantu babeeramu lwa bikolwa byabwe so si myaka nti kale kya nsonga okwebaza Katonda mu nnaku ne mu ssanyu. Kubanga tufiiriddwa mujjeko owa pulezidenta kwe abadde mulezi omubanguzi omutendesi ate muzungu gwayita menta owa Rwanda bannaffe bannamawulire
tuwasasimbe tukabwe kuwanga atera kufiridwa ino. Oluvudde wano ombiri gw'omugenzi gutwaliddwa ku butaka jagalamiziddwa mu Miranga wali ekatooke mu ggombolola ye Kawempe okumpi ne Kampala. Nakyamba de Maria ku RWBS TV Amasunsule.